ya yenze aizo omutukuvu ndi wano nga mbajagala kubajjukiza nti MOP Mawogola South ngenda kujja. Bannange nsaba mama Anifa Kawoya mukwatire mutuzimbire oluguudo nga luva Kyaza nga lukonesa Embabule. Nkoyo okuvanga eno mu kibuga ng'emmotoka yange egwambinya. Nkoyo okusalya mu kkubo bannange mutukolere oluguudo. Mujjukire nti eno NRM gye mulimu mirembe engalo ate si mwe musoose namwe mugenda girekawo. Nsazeewo mpite ku mutimbagana mugatta bantu abagerako ne mama Anifa Kawoya ntusaabusayi mutukolere ku luguudo. Kuba temugala kweta bugagga bumubutete mu nyumba zaffe mu maka gaffe nedda. Obugagga bwe mwantuwadde mu butere mu nguudo mu